أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakurajo, wala vienga Allah subhanahu wa ta'ala atunyumeza story ya nabiyuna Ibrahim alayhi salam ngabo ya tabwana na abantu be okubajja munsinza ekinansi abazi munsinza ya Allah subhanahu wa ta'ala akifanagana nawe bojja okubonaabona n'abantu be wammwe nakala bakadde bo okubakyusa okubajja mu nsinza ey'ekinnansi si kintu kyangu okubalaga obusiraamu nga ge mazima ng'ekitali busiraamu tekigenda kukkirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga bwagamba nti inna ddiina inda llahi al islam eddiini twalaye nti obuwangwa ddiini religion is culture ne culture is religion ekyakolanga mu biseera biri ebyobuwangwa byakolanga nga eddiini okutuusa Allah yaliita eddiini entuufu busiraamu liyudhihirahu ala ddiini kulli ebeere nga yegenda okuba enkukunavu ebuutikira amadiini gonna twalabye Ibrahimu alaihi salaamu bimpimpi nti abantu be tebakkaanya naye era abaawunzika bamutadde mu muliro Allah n'agumusumattusa Ibrahimu bwe yawona omuliro yapulaninga okusenguka naga nti abantu bange bwe batuuse okusinziira ku kye bankoze kirabika tebakyakkiriza ye omusenguse ennamba emu wano mu tafsiri atugambye nti okusenguka kwa Ibrahimu awal hijratin kwe kusenguka okwasookera ddala kanat fil ard okwali kubaddewo mu nsi muno ng'asenguka ku lwa Allah hijirat Ibrahim min al iraq ila sham ng'ava mu iraka ng'ayolekedde amambuka yava mu nsi ya iraq ewaabwe n'asenguka n'agenda mu mambuka ate era gye yava n'agenda e misiri katulabe Ibrahimu amaze okuwona omuliro وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آية تندى مويندا وقال أنا أغامبا أنا أغامبا إبراهيم عليه السلام إني ذاهب إلى ربي سيهدين كي زبان ناغ ويبتو سي كان سينغو كي مبانغانغو كي نيند جنة سينسي زا الله سبحانه وتعالى غسيري مكانيكو غسينا وكنيكي زيبوا sayahadini ajja kunnuŋŋamya ndage ekifo ekituufu kyenja okusengukiramu jajja okumpeera obuluŋŋamu bwe sijja kubonaabona nabwo okusinga lwe nnaabeera mu bantu bange nga ntulugunyizibwa baabano bakadde bange ab'eŋŋanda zange ekyali badde ng'ekyebbeeyi kye bansasudde mu kubaleetera obusiraamu kunjokya awe bituuse kanese mu ddene nsenguke ŋŋende gye nnaasinziza Allah nga nnina emirembe ekkubo lye ŋŋenda okukwata sirimanyi naye Allah sayahadiini ajja kunnuŋŋamya bannabbi bwe batwe baasengukanga ne Musa alaihi ssalaamu gwe tugenda okulaba yasenguka oluvannyuma lwa Ibrahimu n'agenda nafalamma tawajjaha tilka madiyana yayolekera lye madiyana n'agamba nti Allah anannuŋŋamya naye ginyinzi simanyiyo naye kansuubire nti ekkubo lyanankwata liriraaba ettuufu Ibrahimu yessa mu ddene n'asenguka nga bw'agenda asoma edduwaye rabbi ayi Allah mulezi wange habli ngabira
من الصالحين مبيري مبان توا برونغوف اي الله انكو سبا ومتكين برونغوف ابراهيم ياترون تقناتا امبلا يجي لغا السورين يأيتم بفونز ne wogeno gate bitundu byesule bijja binyumya ku story ya Ibrahim ebinja uro yali ne mukazi we omukuru Sara. Ibrahim yali na bakyala babiri, mukyala omukulu bamuyitanga Sara. Sara yazala Ishaq, ne yalwawo nnyo okuzaala. Ishaq yazala Yaqub, Yaqub azala Yusuf alayhi salam. Era bannabbi abasinga obungi baava mu baana ba Sara, mu Ishaq, Yaqub. Kakati bw'amala okusenguka ne Sara, Sara yalwawo okuzaala. Bw'atuuka e Misiri, kabaka w'e Misiri yamwaniriza. Mu kumwaniriza n'amuwa omuzaana oba omuweereza, n'amuweereza anayamba ku mukyala we. Omuweereza oyo baamuyitanga ani? Hajara. Hajara ajewa Ibrahim ng'ayita mu Sara, bamuwa Sara awereze Sara abirenga house girl wa Sara. Naye bwe yakalabanga kaana kampisa kantu kalungi kakozi ka mirimu, ne bakkaanya ne bba. Kinganze bwe sizaala ate kino ekiwala kirabika kikuze, tafaddal. Ne Ibrahim n'agamba alhamdulillah, Allah akuteere mubaraka mukimupadde. Ibrahim afuna Sara, afuna Hajara nga Sara yamumuwa nti tuli bagumba, omwana ono ajja kutuzaalira. Mwana wattu bwe kyali, Sara awadde ba Hajara, Hajara afunye olubuto. Nga bw'omanyi era embeera y'abakyala ate tekyasanyusaali, kubanga ono kazadde ng'ate ono tazaala, omugumba n'azaala, olowooza omwami asinga kwagalaani? Ate awo kajja ak'obujjako ekikazi n'agamba nti omukyala ono kazadde ye, mujje wano tetujja kukwatagana. Ibrahim atindigga okusenguka okwokubiri, yasenguka luli ng'adduse muliro. Olwaleero agenda okusenguka olw'ebizibu by'amaka, naye wakati mu nsenguka ze zonna Allah ye daliiru we yamugayidinga. Olw'obutebenkevu eby'omu maka, Ibrahimu yasalawo aleke okunyiiza ani? Mukyala we Sara, n'asenguka ne Hajara ne boolekera olwawa olw'e Makka. Ibrahimu atambula tatuukanako Makka era tamanyiiyo ne gy'alaga takola ki. Naye olw'odduwa ye yagamba wakala inni dhahibun ila rabbi sayahdini, ngenze nsenguse kulwa Allah, Allah yanannuŋŋamya. Ila rabbi habli min assalihin, ayi Allah ngabira onteeke mu balongoofu. Tukimanyi nti Ibrahimu edduwaze n'okwekwasa n'okwesigamira yesigamira ani? Kubanga Jibuliru yamugoba nti gwe tonna kiyinza kunnyamba. Ate ne Allah n'amwogerako nti yajja eri Allah biqalbin salim, mutima yagulabanga temuli muko, temuli mbalabe, temuli mbaliga, ali pyuwa iman eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim akwata Hajara nga bali ne kabebi musana mudungu, olugendo olunene nnyo okuva e Palestine okutuuka e Makka. Bannage nno wawanvu nnyo, kyesi kakasa nti baatambulira kuki? Mu mmotoka. Ne batindigga eggendo lyabwe, omwami n'omukyala ne bebi mu ddungu awatali mazzi, mu musana omuyitirivu. Imaani ya Ibrahimu, na Ibrahima kana umma. Ibrahimu bw'omupima mu imaani gye yayina, azitoma umma nnamba. Baalina entende zaabwe ng'entanda n'ekintu kye bayita kye bateekamu amazzi ag'okunywa, alqirba. Abawarabu waabwe amaliba alqirba kiyita ekiriba, nti batunga eddiba nakati
batunga eddiba ne balikolamu ensawo ne bateekamu ki amazzi ag'okunywa ne batambula bwe batuuka we batuuse Allah abalagira nti wano we mujja okubeera Ibrahimu ateekawo omukazi we n'omwana we tewali mazzi balina obutende bwabwe wayitawo ennaku Ibrahimu asiibula mukyala we nzizeeyo addawa adde wa Saara aleka omukyala mu ddungu nga talina kyabalekedde tewali mazzi eddungu olimanyi lirimu buli kika kya bulabe mukazi na mwana naye aba atambula atuuka nga wali Hajara n'amuyita mwami ogenda naye otulisuutya tewatulina mmere butenge butono obuzzi butono tewali mazzi tetulina byakulya n'agamba nti nze mbalekedde Allah ngenzi n'amugamba nti Allah yakulagidde nti Allah ngambye mbateeke wano bbaayi nze nziziika omukyala awulira imaani n'agamba nti Allah waba yakulagidde tajja kutusuulirira lwaki kubanga batadde wali state house state house mugimanyi yenki awali kaaba nti ya Allah inna awala baitin wudua linnasi lelladhi bibakka enju embereberye yateekebwa mu nsi wano eri abantu okusinzibwa eri emakka Ibrahimu n'agamba rabbi inni askantu min dhurriyatin biwadin ghairi li zari'in inda baitika almuharraf wano wetadde ezadde lyange kasita bali kumpi ne state house tugijjukira nti state house abasajja bajja okugimenya abaava e Yaman Abraha n'ejjeerye nga bazze n'enjovu baagimenya Allah nasali sura namba alam tara kaifa oyo story mugimanyi Ibrahimu awo yagattangawo n'agenda ew'omukyala mukulu n'akomawo omwana yasiita story y'amazzi mugimanyi netufuna oluzzi oluyitibwa ki sijakugendayo naye waliwo story abasajja tukimanyi bulungi nti Isimaila bwamala okukula ye ne taata we bazimba ki wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Isimail Ibrahim ne Isimail ng'akuze basitula kawaida min albayt omusingi gw'enju ya Allah Ibrahim si yasooka kuzimba kaaba Qur'ani etulaga nti bo basitula musingi naye omusingi ani yaguteeka wallahu alam yo aya etulaga nti enju embereberye yasooka okuteekebwawo naye yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt waidh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Isimail bo basitula busituzi musingi ne bagwerula neekwatayo ate ne Ishaq Saara nga wayiseewo ebbanga azadde Ishaq Ishaq bamuzaalira wa Palestine naye Yusufu Ibrahim yazimbayo baiti Almaqdis eno waliyo ennyumba eyebbeeyi neno waliyo ennyumba eyebbeeyi Isimaila oyo story yempanvu naye yakomekerezebwanga Abawarabu bajjanga ne basenga awo awali omukyala ayina amazzi bwe baabanga ku ŋŋendo zaabwe rehlata ashitayi wasaifu bagenda okusuubula ne bawumuliranga awo oba omukyala ayina amazzi omukyala oyo neefuuka ekibuga ekibuga nekikulaakulana awo Abawarabu bwe batandikira abe Saudi omukyala oyo ku mazzi ago ekibuga nekikulaakulana enju neefuuka ennyumba omwami oyo Isimail yavaamu Muhammad sallallahu Abawarabu awo ye nabbi omuwarabu yatandikira awo emakka bali bonna baava mu Saara eruddawa Palestine tuli ffenna akati essole ya Ishaq ayina ebyafaayo bi yazaala bannabbi bangi nga bwe tugambye Yakubu Yusufu n'abalala Isimail yavaamu nabbi ki omuwarabu Muhammad sallallahu balina oluganda ab'e Palestine balina oluganda n'abawa n'ab'e Makka tataabwe eki oba jjajjaabwe eki yadde bannyaabwe baaki naye obukyayi obwamaama okugoba mujjawe abaana n'abaana baafunanga ki era nga bwobamanyi naye nga jjajjaabwe eki
yom Ibrahim alayhi salam akati Ismaila ngabo musoma buli joku yidi yidi sali bisoro tujukira story buli muziki tujukira story nekusoma story buli mwaka buli mwaka eyo kusalibwa kwani olwokuba nti story ya yaitikirira nnyo eya Ismail nefuna nebyafaayo ate Ismaila nafuna ettutumu erya Muhammad sallallahu alaihi wasallam newaabwe newakolebwayo hijja buli mwaka nekifuuka ekibula ekyo natunulwangamu abaana bano abasaala bakwatibwa ki ennugu ku baganda baabwe abali ddawa era ne batuuka n'okwagala okugamba nti yali agenda okusalibwa teyali Ismaila yali Ishaaka lwaki olw'okwagala okuwamba ettutumu eryani kubanga maama ono ye yali omukazi omuganzi ono yajjanga hausi ki ono yajjanga hausi gaalo neeraba ettutumu lyafunye ewuwe bazimbiyo kaba ewuwe waliyo okgenda emakka buli mwaka ewuwe we wali ekibula ne bagezaako okuwamba ebyafaayo ebya Ismaila ne babizza ku maama omuga omuki ow'empeta akitwale bwetu oba ntegereka era mu bitabo byabwe bo bakimanyi nti yasalibwa yali ki mwana wa nyaabwe ani olw'okwagala okuwamba so omwana oli ow'omukyala yajja obuzza afune ettutumu eryenkanidde awo naye aba ekimu kubiraga nti teyali ye bingi singa ddala yali ye nga baali bagenze kusala Ishaaka olunaku olwo baaliganye okulukuza mu ddiini yaabwe nga bakuza n'ebitaliiyo naye eno ate mu basiraamu ewa Ismaila olwo lwakwatayo kuba obunsi omuntu ayinza okubba ettutumu lya munne tugenda mu kalulu ne bukeesa enkya ng'awangudde akalulu siku obadde okola ki omusajja alangirira results n'alyoka ddira ezoona awangudde oba okutegera n'addira oli gwe mubadde muwagala agudde ne bawanyisa results ne basoma mwezaani oba okutegera byali bibaddewo mu nsi bibaayo siya gundi azifuna atyo ebaga nti eko ekalulu kaddemu okubbira naye tekizaamu kukola ki kulonda okutya okubba afubutuka atya eno agenda alyewe ekifo kino kati ne Ismaila afubutuka atya wahausigaalo agenda kuwa ettutumu eryenkaliddeawo nedda ebyogerwa ku Ismaila byali byewaffe oba kyo kijja bannange era tekikwewunyisa okulaba nga ebitabo ebimu bivuga bizza eri naye ng'ekituufu kye kino ekyagereta ekyo nkikubuulidde tugendemu allah agambye nti fabasharnaahu eyo gye yasengukira kwamu amawulire ag'essanyu bigulaamin ti agenda okuzaala omwana haliimin ow'ekisa teriyo seeka atamanyi aya ezo kubanga ze tusoma buli mwaka ku yidi ey'okusala ebisolo ibrahimu gy'asengukidde ng'asenguse ne saala atakola ki atazaala saala amuwa omukozi we omukozi allah amusanyusa atuzaalira omwana Ismail omwana oyo haliimin ow'ekisa ntegereka bannange falamma balaga bw'amala okutuuka ani Ismaila maahu saaya w'asobola okutambulya n'ekitaawe batugamba abamanyi nti emyaka gibeera okuva ku musanvu bwe bwe wabalira omwana w'abeera awo nga ategeera asobola okutambulako naki ni taata nekyobula hadisi etuga nti muru auladakum bisalati lisabiin abaana mubalagire bwe baweza emyaka musanvu batandike okusaala woolagirira omwana atandike okusaala emyaka musanvu qaal n'agamba taata yagamba ani akaana ke badalaadalamu awo batambula nako ya bunayya mutabani inni ara fi lmanaami nze ndaba bwe mba neebase mu ndooto makulu nti bwe ndoota ekiro nga neebase ndoota naye ndaba nga buli lwe mba ndoota anni adbahuka nti nkusala nkutaddeko ekiso nga nkola ki
ekiroto kya nabbi obutafaanaganako naawe. Nabbi buli kyaloota buba bubaka obutafaanagana naawe. Era ekimu ku biraga obulongoofu bwo, singa bukeera enkya nga bye waloose obiraba nga bye wabiroose, kimu kamu kubonera akalaga obulongoofu bw'omuntu. Naye si kyangu nno. Nga bwe kitali kyangu omuntu okwebaka n'oloota ng'oli mu ibaada. Nabbi yagamba obwannabbi bwavaawo naye arru'ya saaliha, endoota ennungi abalongoofu baziroota. Ani aba aloseeko ng'asaala? Isimaili. Oyinza okuwangala emyaka ataano nga tokirootangako. Eyali aloseeko ng'ali e Makka era Isimaili. Eyali alose ng'asiiba. Eyali alose ng'awa zaka. Kitegeeza ki? Nti distance yaffe mu bukkiriza ekyali walako. Nabbi yagamba ebirooto ebirungi ebyo ebyo byabalungi. Ate buli nabbi kyaloota gaba mazima. Kyebwabanga Yakubu Yusufu bwaloota ekirooto akinyumizaako taata we Yakubu, n'amugamba la taksusu ru'yaka, mwana wange endooto eyo tobaako gw'oginyumiza ala ikhwatika, ku baganda wo. Fayakidu leke keida, tojja kubawuna. Ya Yusufu yakimanya nti ekirooto kyoloose mu buli ngeri yonna gw'oteekwa kuba nabbi ngakyali bebi. Namwe njagala mumpeyo ebirooto ebyessanyu mbagaye kyemuli bannabbi naye musemberedde. Olooto ki? Ng'osoma Qur'ani? Mukimira kimu nakimuki mubusira ng'osaddaaka okola ki? Ayogera tetya mbuulira nze Yakubu, gwe Yusufu mbuulira. Tugambye nti ekirooto ekirungi bakiyita arru'ya, ekibi bakiyita alhulmu. Kyovulaba abantu al ihtilam batera mu myaka awo nga bakuze saaneetera obbazanyisa ne beerooterera nga balina abakyala balina abasajja. Hadisi egamba arru'ya min Allah, ekirooto ekirungi ekyo kirabo Allah yaba akikuwadde. Allah abarongoofu abawa ebirooto ebirungi ne bibasanyusa. Walhulmu min ashaitan, ebirooto ebyentiisa ebibi ebyo sitaani, kitegeeza nti oli kuloza nnyo ku sitaani, okyali mukwano gwa sitaani, okyalina byokola eby'ekisitaani bingi. Ensonga lwaki wano nkubuuzizza nti atera okulota ng'osoma ku Qur'ani bali bameka ng'osaala? Kyuba nabbi saa sallama yagamba nti omuntu andabanga mu kirooto fakad ra'ani, andabye aba andabye, bwentyo bwentyeko okufaanana. Fa inna shaitana la yatamathalu bi shaitani, tesobola kugira kifaananyi kyange kizira. Yani aloose ku nabbi hajikawezi bwe wamulaba bwatyo bwatunula simulotangako hawla wala kuwata illa mbegomba sonku hakil karimu jakuleeta ebyo byabya mu bimulota mbimanyi. Qur'ani togiroose, tosobola kugiroota. Omuziki gubuutikidde ennyumba, embeera gye tutambuliramu wakati w'obusuubuzi, kwogera bakazi tugenda tubakwata mu biwato, tetulina tabu. Asobola kuloota wabula byoloota bifaana bwe biti embwa. Ani atagirootangako? Kapa. Embwa zikugoba zaagala okukuluma, ogwa mu binnya, oli ku miti waggulu olinnya, bw'ovaayo bw'ogwa. Ebyo mwenda saagala kubaka. Embwa zikugoba lunaku. Embwa zisobola kugoba baki? Bagenda kusaala. Allah akbar. Ebyo byetuloota embwa ennumye musota. Ebyo buli omu abali wada abiroota. Kitegeeza ki? Tukyayina obuzibu. Kabonero akakulaga nti nze naawe tukyayina obuzibu. Ente ziba tezintomedde. Buli muntu ali wada abiroota. Ebinnya, nte, emisota, mbwa. Kwekyo kuliko ekirungi. Kyagambye nti alhulmu min ashaitan, ebyo ebirooto ekika ekyo bisitaani. Warru'ya min Allah. Yana sasa agamba nti ekirooto kyo bwe kibanga kirungi tokinyumizangako okuggyako mikwano gyo. Lwaki? Kyabbeeyi. Saba Allah atuwe ebirooto ebirungi naye Allah abiggulirawo mikwano gye. Bannabbi baggulirawo ebyo. Yusufu bamuggulirawo, Yakubu bamuggulirawo, buli nabbi. Kati obwannabbi bwavaawo. Kakati gwe singa oloota nga
ofunye sente encha nozifuna mu kifo kye kimu kiwaloteddemu omuntu yomu kuwalose wallahi gumunafu buli bulungi yongera bwongezi mirimu gyo maaso obujulizi Allah abakulaga nti okyali in touch ni Allah subhanahu wa ta'ala akugulirawo nga mukwano gwe nakulagako birungi agamba nti omwana bw'amala okutuuka mu myaka misanvu ng'asobola okutambulako ne mukadde we taata obwamuga nti ndaba buli we neebaka nga ntadde ekiso ku bulago nkusala fondor tunula mu ndoto yange eyo olabe ensonga yange eyo gitunulemu maaga atara ki kyoyinza okulaba kyoyinza okumbuulira ku nsonga eyo olaba otya mutabaani nga nkusala buli we nteekawo omutwe omwana mulongoofu oba si mulongoofu mulongoofu taata mulongoofu oba nedda mulongoofu bombi bannabbi oba nedda kikyosuubirawo omwana akimanyi nti taata tasobola kulaba mu kirooto kintu okwijjako nga kyalabye bubaka nabbi ava buto obwannabbi tebabusomerera busomerezi tibwe yava makerere n'asoma masters n'agimala phd kati asoma bwannabbi obwannabbi tebabusoma busomeri ate obwannabbi tebuva ku mirimu kinze kansaalenga ekiro n'emisala nja kutuuka mberi nabbi ojja kukoma ku bwakiseeka mwalimu biraal sheikh tiwali kitifira kira kisikazikozinemu omuntu ava buto nga muki muzaalenga muki nga nabbi kujjako musa alaihi ssalaam bwe yasabira obusabizi muganda waani harun ennabbi sa salla nagamba mu nsi muno teriyo yali akoledde muganda we kirungi nga musa kye yakolera harun obwannabbi bwe bwali bwa application naye bannabbi bava buto nga bazaaliddwa baki kati omwana agamba kaala n'agamba ya abati taata wange omulungi abawarabu bateeka te ku kigambo abi kyali badde ya abi naye katte kano kongera ekitiibwa ku mpita yaki kongera ekitiibwa ku kigambo taata ya abati taata omwagalwa ifal ma tumar kola ekyo kyolagiddwa okukola omwana yategeera atya nti bakimulagira bulagizi ye yagamba ndaba nkusala naye ate statement y'omwana egamba kola kye bakulagidde okukola yategeera atya nti bali wamulagira mwana myaka musanvu ifal kola ma tumar ekyo kyolaba bakikulagidde bulagizo kikola baani omwana omyaka musanvu asobola okutegeera ekyo kizibu abantu bategeera mapaapaali binyeebwa kajjo switi switi kati switi kinusu omwana yamanya nti kyolaba mu kirooto ndaba nkusala agada ti aa ekyo bakulagira kiragire waliyo abakikulagira kikola kikole allah agamba nti omwana agamba satajiduni insha allah omwana w'omyaka omusanvu agamba insha allah ani amuyina oyo wali ayamuzadde hajishak wozadde ku baana bawe omwana aga insha allah ebigambo by'omwana nga byewumbisa ya abati taata ifal kola ma tumar ekyo kyogenda okukola kyekyo kyolagiddwa okukola ani akimulagidde ekyo question nogiraba satajidu ninange ojja kunsanga insha allah myaka musanvu agamba insha allah yasomerawo oyo omwana waliwo ojja kusomera gye bamusomesa nga n'omusajja omukulu tasobola kukyogera songo insha allah akijjukira lwalumu ng'agenda kufuna kinene naye nayogera insha allah ng'agenda kusalibwa insha allah allah baana bayagadde ne musa bamuganda walatakulanna lishaiin inni failun dhalika gada ila an yasha allah musa musajja mukulu bamusomesa insha allah omwana muto myaka musanvu aga insha allah nga bagenda kumusa ojja kunsanga allah bw'ana abayagadde minasabirin wiya sitori liwe katuwa omusajja omuzeeyi n'omwana ow'emyaka omusanvu taata kkiriza amawulire g'omwana n'obuvumu omwana bwamulabamu n'omwana akkiriza bonna beewaddeyo falamma aslama bwe bamala bonna okwewaayo ali yeewaddeyo nani taata yeewaddeyo okukola kyaloota omwana kyamugaye nti ekyo bakulagidde ekiragire
n'omuwala yeewaddeyo okugondera taata kyalaba mu kirooto singaggwe kitaawe akugubuulira ekintu ekyo agaa mwana gwe olunaku ntota kuba kibooko kani taata tandika okukuba ifal matuma insha allah omwana owo ateekako njabala taata tasobola kulooto oyo alimba ne kano makaa nubuwa falamma aslama bwe baamala okwewaayo bombi omwana ne taata watallahu n'amuzazikira liljabin ku saidi eyekyenyi muwarabu tulina aljabin jabin ye saidi ye neyeriiso neyeriiso wakati aljabha ekyenyi yamuzazikira ku saidi eyeriiso wanadainahu netumukowola allah abalabye omwana amaliridde ne taata amaliridde bagenda okukola ekinene eddoboozi lijja tumukowoola anya iburahimu burayimu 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 kad saddakta ruya endooto yo omaze ogiteeka mu nkola ogikakasizza tokikola inna kadhalika najzi lmuhsinin bwe tube tusasula abakola ki tokola tosala kyokoze kikola ki munnange waliwo oluusi katugeze kitaawo oli musajja mukulu nga aji isaaka abasajja abo bakambwe olina n'omukazi n'abaana n'akuyita ewaka ne bazzukulu bo nga we balina agagalamira ogalamira oba togalamira njogerera ku mulembe guli ogw'abasonko si guno gwammwe gwomusonga mu lugalo nti muzeeyo saaga naye waliwo omulembe ng'omusajja yawasa alina n'abakazi n'abaana kitaawe n'amugamba galamira n'akola ki abaagenda okukuba kitaawe omuto n'amugamba haaji tokuba omwana akkiriza mugonvu kisoboka baneda aha n'abengabi bakikola wano oyo beeka bakibooko ewaabo abo tebasaaga abo bakuba abakubi mbamanyi bakuba ebikazi biri mu bufumbo naye omuzadde ayinza okugandi kale omusajja omukulu aji isaaka n'afulayo omukulu munene amuga muzeeyi omwana nga bwagalamidde tomukuba emyaka egyo gyaliwo ne iburahimu akoze ekikolwa n'ekiso allah bga la iburahimu kyokoze kimala olimu bateekeddwa mu nkola nti osaze endooto yo gikakasizza yadde omusaayi teguzze naye ffe tugulabye osaze osalidde eddala oba ntegereka inna hatha mazima eyo story gyowulidde lahuwa albalau yali testi almubin etali amuzannyo testi enfuna allah yagamba mu quran wa idh ibtala iburahima bweri wa idh ibtala iburahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna allah yawa iburahimu testi pepa zonna zeyamuwa faatammahunna zonna nasikowalinga kikumi ku kikumi buli testi gyebawa iburahimu allah n'agimuwa yagiyita allah n'amukoneramu faqala inni jaciruka linnaasi imaama n'agaa nti abantu bonna bentonze gwe imaamu qala wa min dhurriyati n'amugaa nti ayi allah nkakasiza byo mbikoze nange nekakasa mbikoze era nze fast ok naye ne mubazadde lyange nteeramu abantu ab'amaanyi ngaazi qala la yanaalu ahadi zalimin abalyaza amaanyi abatategeri busiraamu siyinza kukola ndagaano nti ddala nja kubayisanga bwe nkugisizza iburahimu allah yamwagala iburahimu yagamba inni askantu min dhurriyatin biwadin gairi dhi dhari inda baita rabbana liyuqimu ssala wajal fajal warzukuhu min athamarat yasabira ezzadde allah liwe ebiyingira naye iburahimu yasabira bakkiriza bokka
kweyaga osukuna samara waro ayega rabba yuqimu salah ro aya embuze ibrahima alayhi salam yasabira bazu alaraka wa man kafara fa umatuhu thumma atru ila aati mubyali ziki wa man kafara na watabe basilam sawa matiyo mujakuwa wa Ibrahim ya sabi nama kili za muka ima naamana billah wali yomu lakiri kala wa man kafara tuweru marulimi bekuba kugabirira nja kugabirira naba kafiri kasaba bababo aha oi adha na msuriza suma atharu humorufa njima ndiba biali reyo ndiba kwati reyo nimba tuwala kuchibole rezo nenga amba wadde tugene mazo Allah agante yo testi eyo kusala umwana yali nene kumuzadde yalwawo okufuna ki umwana wafadainahu netumununula bibibihin azim nendigaki enene ngai basomera buli just story mujimanyi endiga yavawa watarakna alaihi fil akhirin ekino tukirekawo nga story kubalijja era kyokulaba kubuliidi tukiddamu netukisoma Ibrahim Allah mufudde imaman first class olw'ebigezo byayita byonna kyokulaba mu sola tugamba Allahumma salli ala Muhammad ehe wa ala ali Muhammad kama ala kati mutuwe yani asinga munne Muhammad yoba Ibrahim gura edebozi oliwulira otya wabariki ala Muhammad teke mikisaku Muhammad neku familia ya Muhammad ngabe wajisa kwani ani abasinga munume ribwe twegomba imam bikolele Muhammad ngabe wabikolela imam filipe na laka watakhadha Allah Ibrahim khalila Allah yafura Ibrahim khalil yamufuraki mwanyi Allah akambye nti watarakna alayhi fil akhirin istutu ajrikao kuburayimu ngiri nyumizi bwaka abali semba yo abajwara abazukuru tuji nyumye bate tuji nyumye tuji nyumye dini cheji nyumye nyo singa dala yali yabali ngawe bali bachikula nga bachitubako ha olaba kuzabitali yo ne bakuzande Christmas etali yo ne singa chali yo kachitufu kada salam ala ibrahim emirembe jibere kwali yakwogera ku ibrahim ne tugamba ibrahimu alayhi salam kadhalika najzi al muhsinin bwetu wetusasula abeyi zo bulungi bwetu zo bulungi allah subhanahu wa ta'ala kulekera rekodi akutera wembera abalijja abatakulabako jibajjo kama nti mirembe jibere ku musajja oyo oba ku mukyalo oyo titwala aba kumukafira ati naye obukkiriza bwe yalaga bwamuleetera Allah okukuuma erinnya lye ligenda kusomwako okutuusa ensi lwe eriggwawo bukkiriza bukkiriza bwa mukyalo bukkiriza bwa yali omukyalo yali atenderezebwa yali atenderezebwa okubeera nti yali wansi w'omufuzi kabaka ow'amaanyi eyeyita Allah naye nga ye omukazi ate musiraamu munkukutu okubeera ko omukazi alyewasseeka mukubi wa kitabo mulaguzi musamize naye nga omukazi agamba rabbi najjini nalqaumi zalimin abantu bano baze mulaba naye gwe nafumbirwa yono naye Allah mutaase byakola zisibirimu omukazi oyo aba asaaga ng'ekiro yeegayirira Allah amuwonye ebikolwa bya bba abakazi bambi bangi abatya Allah naye nga babba baabwe banywa omwenge babba baabwe bali amayirungi babba baabwe banywa taaba babba baabwe beeyisa nga bwe baagala babbi n'emmundu mu njumu eziri naye bambi nga ba asiya bali wa firaawo gyebali obonedde ekyo mukyogera temuddamu gyebali obonedde banyinaffe mu nsi mwebali Allah okuleetera firaawo ne asiya tebyakoma kwabo nedda mwebali abakazi abatya Allah naye nga abaami beebo
رب نجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين وكانت جاءت يا الله انكم سجى تبيرين اكو سجى تسارا تسيبا بولي مزاكو كورا مبي وكانت جاءت يا الله songa te no musajja soboro kubere waka nenga ino mukazi nga yoyo omukazi asabula mpale nokuteteyi amwenga anywa amayirungi yesi yeisanga bwala batambulanga shaitani nkazi taina tabu nega wakati oyu muka imamu iye imamu wacho mukazi utumukoba namukobadde yagana ba imamu titira kubana tinda alake wa imamu aha oyo mukali oroza mchara nuhu omukazi mukanuhu ali wa nuhu gwe nuhu ne Lutu bibera yo banide ekikazi kikomosi kya mindi buli budde bwa swara kyo kiba ku mindi baka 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 tuono sala konti bera ne swarazo ate mubalina jabuti gadi ya wana mwanike mikuru aba singa wa kazi ba mwe mwe muli ba nuhu ate mwe nabuli kuenda ba Allah nuhu ewa kari kutadata omu kazi tasara tasiva tae muli chabu silamu chimunyi la zizi nomuka mkwenti jama ya gana wakini nangenu kudikanga kumiyo oyo mukwano gwange omu yanyumiriza astagafurula asajja ayiriza omukyala nga bakyali mulaavu nebba yamugulire poluti n'agiteeka mu mannya ge omukazi yagitunzi miliyoni kumi omukazi neyeetambulira ng'ali tasiibudde na bba neyeesuulirayo wiiki nga ssatu nadda amugoba oba tamugoba ayina waamutandikira omuntu akulemerako nogaya muu yamanyi bwolowoza mukanuhu yali tamulaba nti ono okusaala nsaala naye wewaka ye mukaluutu yali tamulaba baba kani yamugoba astagfirullah tugende mumaaso Allah akulekerawo abaliddawo ne bakwogerako ebirungi kadhalika najzi lmuhsinin abeeyisizza obulungi bwatyo allah bw'abakola abatalawo enteekateeka kuno ku nsi ababalabye ne baboogerako n'abatabalabye n'abatalawo enteekateeka ne babasabira basahaba tubasabira titwabalabako olusoma abi hurayira n'ogamba radiallahu naye noyogera ku kitaawo nogaye no mutandikirewa ya rabbi naye mugaye radiallahu anhu nonyomya bonyomya nomale innahu mazima min ibadina almuminin omusajja oyo yali mbaddu baffe ki basiraamu tweteekemu embeera esabira bakadde bano bwe kibeera nga bw'oyogera ku nabbi olina kyoyogera ogamba otya nabbi musa ekyo mukimanyi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyo mukimanyi umaru saabasajja kakati kitaawo aha kitaawo bwaba bali abalongoofu abanene baagalako akantu ate owuwo haji kabali allah musaali siteeka okuba mu luwarabu allah musaali kuba oluwarabu temujja duyiga tata omwogeddeko allah musaasire allah musaasire kamumala at least kajamu صلى الله عليه وسلم كجا رحمه الله شوف رانغا وصايد بيناكا غامو مرحوم بكاتا مرحوم بكا مرحيم غوندي تيغال مرحيم دوزا ما كرام تشوري مرحيم ديغيزاج شوف مشي غامو مرحوم الله متيكي كو رحمه ابا غامو كاتي با فبيد رانغا بوغيدكو مرحوم مرحوم غون شوف كي غيزانتي اينيا تو جوغيري جيريري ناتيكا كي غامو مرحيم kikiba marhum allah mukole ki atulifena abasiramu tugiteekemu empisa abaana baffe bagitukoppeko wabasharnahu oluvannyuma nga wuliriza abatubbako kyo ne bagamba nti bye twogedde byali ku isaaka naawe weewulirire nti stoori eri ewedde ebadde kwano kakati wulira
abagamba nti yasalibwa yali Isaaka si batuufu. Olwa stori eri yonna ewedde, omwana alabye mu kirooto, taata alabye ng'asala omwana, omwana agambye insha Allah, eyo stori ewedde. Ebadde ku Ibrahimu alina abaana bameka? Babiri. Kakati webanga estori ewedde ebadde kwani kugenda kukiraba mu ayo. Wabasharnaahu, tumuwa amawulire amalala bi Ishaaqa, azaala Ishaaqa. Ekitege kyali tuba tunyumya kwani? Nabiyan, naye nga nabbi min assalihin, mubaki wabarakna alayhi, twateeka emikisa gyaffe ku muzeeyi, wa ala Ishaaqa, ne ku mwana gwazadde Ishaaqa, wa min dhurriyatihima, era ne mubazzukulu ba Ishaaqa ne Ibrahimu, nabo twabateekako emiki ebbaraka. Olidde? Wa min dhurriyatihima, mubazzukulu aba ababiri abo ani naani? Wa min dhurriyatihima, mubazzukulu baababiri abo mwalimu muhsinun, abalungi. Omuzzukulu nga mulungi, ategeera Allah era okuyingira ejjana. Wa dhalimun linafsihi mubin, ne muvaamu n'oyo ali azaamaanyiza omwoyo gwe olulya azaamaanya olw'enkukunala. Hey, mwalimu abazzukulu ababi, enda muwogo ezaala ki? Muwogo azaala akaawa n'akola ki? Naawe oli muwogo. Omuwogo gwo gusobola okukola ki? Okuwogo kaka akaawa n'awooma. N'obuuza omwana ono ani amuzaala? Tihaji kaggwa laira wallahi. Ekimulayiza kiki? Amusanze akaveera akakutte, ayazinira mu paaka, empale ya bituli, akanze nasoma eddiini nze. Gwotagaana naye seeka abaana b'abahaaji, mulimu bambi abatukwata ensobi. Seeka nkata bwenzaala, tekitegeeza nti nnina kuzaala nabbi. Tekitegeeza nti nnina kuzaala seeka. Nuhu yazaala, n'azaalamu omwana, n'amugamba jaku linnya eryato, omwana yamugamba ati. Kati Nuhu bw'aba ayina ate nkata, tusaba busabi Allah ayambe. Si tteeka nti bw'obeera omubazzi ti abaana bo bonna bagenda kuba baki? Si bwe kiri bannange? Osobola okuba dokita naye n'ozaala abaana nga bakinjaaji, kisobola okubonera? N'ozaala abaana nga bya mutunzi wa kyalaani, omulala nga mukubi wa ngoma, nti omwana atereeza engoma oyo ne Ssaabasajja yamugula nga teyekkamata. Z'omuzadde bannange, siina ki? Nsaba hidaaya. Era abasajja bangi batukwata misidabalabalaba mu kaseeka bw'atambula. Ssebo, sirina buyinza. Kyensobola nsobola okukikola ebinneme n'embirekerani? Allah natera kusaidya abaana naye baseeka bazaala abaana. Si tteeka nti oli seeka otefa kuzaala seeka. Oba oyina abazadde mwenna muzaala, abazadde ku ensangi zino batera nnyo kwagala abaana basaayansa, si bwe kiri banna? Njagala omwana abeere ki? Dokita. Ng'ate ye omwana mu butuufu si by'aliko omuvubi. Era omulaba akyali muto azanyisa bintu biringa maato, empumumpu agijjako eryato. Agaa mwana embali njagala obeere dokita nti ha, omwana buli lwavuba aleeta empuuta ennene. Omulala mukubi w'amatafaali, mwewa dokita. Omulala anyumirwa omweso. Mwenna bakadde bammwe ababazaala baali baagala mubi, abamu baali baagala mubeere basiika, abamu baali baagala naye basiika tebatera kunyoka. Waliwo alina agala mwana abeere siika nga tolimba wanika omukono kusabe Allah mukulu. Wai? Tala wawe basiika abalungi. Mwemwe mmaakusa abantu basinga obungi tebaagala basiika. Abalala baagala kubeera bibi pulezidenti. Era abagamba omukazi oyo kale atulugunyiza omwana, tomanyi ayinza okwadde pulezidenti w'enkya ng'ayitawa.
kukana kalu kolaba akalika abantu ebicha beto nabero sidi kawe mwala baby subhanakallahumma alhamdulillah ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.